ku mitwalo gya Uganda 10 gyokka gye giweebudde bakkansala abakiika ku lukiiko lwa Mukono Municipal Council olw'oluvannyuma lw'okuweebwa ensimbi zino. Bwe batyo ne bavaayo abamu ku bo ne bayisa ekiteeso ekyakasasira akunganyizibwa mu kibuga Kampala giyite KCCA mbu aleetebwayibwe ku kyalo Katikkolo. Newankubadde abatuuze baayo kino baakiwakanyizza nga bagamba nti bawunyira ziizi nga tebayinza kukkiriza ekivundu ekyenkanidde awo okujja okwetobeka mu ekyo ekitono kye balina ekikunganyizibwa mu Mukono ku kyalo Katikkolo awamu n'ekyalo kati. Bakansala bano abaana ab'ensonyi ku maaso bakira bakwata emizindaalo mu kkanso eyitiddwa ku Korini Hotel e Mukono ng'ekubirizibwa sipiika wa disitulikiti wa munisipaali y'e Mukono Dola Nakaddu era nga mu lukiiko luno lwetabiddwamu kansala Kalinda Jimmy bakira olukiiko lwonna lwefuze ng'ayawabula abantu bano wabula nga n'ebyawabula byonna biragira ddala nti ayagala kasasira ono ayiibwe mu kitundu kino. Ekintu bakansala kye bagambye nti ono ex officio ayinza ate okuvaayo ne yeetabamu abo abaagala n'okulonda okubasalirawo nga yasi mmemba mu lukiiko luno wabula nga weewabweebwa lukusa ku lwetabamu n'okuwa endowooza ye wabula so si kusalawo. Kino kijje bakansala enviiri ku mutwe oluvannyuma lwa Nakaddu Dola sipiika wa disitulikiti sipiika wa munisipaali y'e y'e Mukono okutuuka okusalawo nti abantu balonze era ne bakkiriza kasasiro ono okujja kyokka abakansala bagamba nti n'abakutte mavumbavumba olwabo banne badde bawadde emitwalo 10-10 okuyisa enteekateeka eno era ne bagamba nti bo bakiwakanya tira tebali wamu n'abo abaweereddwa ensimbi zino. Abakansala bakira bavaamu ebigambo ebikaawu ng'era batabufu bakulembeddwa mu lubowa la Ramadhan Kamau Mukasa Ronald Kaddu nga kw'otadde ne bakansala abalala ng'era bakansala bangi okuva mu bitundu eby'eggoma balidde ekyoja mu miro ensimbi zino emitwalo 10 nga zibaweereddwa okulaba nti n'enteekateeka eno bagiwagira wankuwadde bannaddiini obadde bakulembeddwa mu Bishop Samuel Rwandasa bakigaanyi. Agambye nei obayi aye kati aye bamuka bakakasiza bagambye aye gambademo ne bakakisa ofisho abayogereddemu aye kati bakansala kubadde tusaba kanso akalukeereze kikabadde katunzi kubanga bwanamuka mutwagala kasasiro kujja Mukono abuuza mulamu tubane abatakkiriziganya na kuyiwa kanso citizen which means nti no walabe nga tafuna akalula obayi yabadde yadde simanyi nakiza either musene onji nabuzaabuza neboogera majority nabataona nei nagamba kiyise ati enkola ng'eyekiyita mu lujja nzenji wakanyiza abantu bakatikolo tagenzeeyo ng'ebyenda byebalese ebyenkoko biri eyo biwunya abantu bagamba gera tugoba mujje mutugobe tuve wano kati newunya ne bakansala abamu benyinyini abakiikayo nga bawagira ekiteeso ekyo nga bakansala omewo bawagira ekiteeso ekyo kiyite obaalese ne motioni ekiiza nti kasasuba byo katikolo twayise emergency council nga tugenda okuteesa oluvannyuma lwa Kampala okugamba nti ereeta kasasire Mukono naye Tawuni Kiraaka ne LDC ne kansala omu bagenze mu lukiiko lw'e Kampala ne basooka basalawo nga tabazze kwebuza ku kansu
ngabala benga chiba kuba nebakoma ne papa kale tuite emergency council tubadde nga tuna baba member kati ko nape tuna kaside kati tuna yika mukaga ngabatu ka kasas ka KCCA efunya tani 1225 lunako ngere mu ruka zipakin zo zirike benda byenkoke bibundu bibunye kivuna natuzine magamu tuyambe bakansala. Bino lugudde speaker wa munisipali ye Mukono Dola na Kadulu Embawo mu matu bwatyo navaayo naluma n'ogwengulu n'akalambira nti mpawo muntu n'omwali densimbi era nakkaatiriza nti wabanga waliyo omuntu yenna asobola okubalumiriza nti no bo balidde omudde gw'ensimbi guno bwe bato batwalibwe mu kkooti bavunaanibwe newankubadde bakkansala bangi badde bamulumiriza nti ono yaviiriddeko enteekateeka eno nti era obwedda bamulaba ng'alina abantu abamu baali nabo mu bufubo nga bano be baweereddwa omudidi gw'ensimbi guno ogw'emitwalo 10-10 bwe batyo bali bannamukono olukwe. Kasasira ayogerwako waakuva mu bitundu by'e Kampala bw'atyo aleetebwe mu disitulikiti y'e Mukono mu bitundu eby'e Katikkolo mu munisipaali y'e Mukono newankubadde nga abakiise abamu bagamba nti kino tekisaanidde kuleetebwa Mukono eno nti kubanga buno buligo bannamukono bwe bagenda okulozaako ate nga tebalina na banga gere nga ennaku essatu kesisi ezeesaba okuyiwayo kasasiro kano nti ebalimbalimba era ebafubye. Nti Town Clerk atuwadde ekyoja mu miro tewali gwe bawadde wadde olwataano tewali but anyway oli wabana obujulizi abuleeta. We are ready to go to court oba yakuba kulyanguzi batutwale naffe batusibe naye nga tewali muntu n'ogu alide choja mumiro nga Town Clerk ya chimwadde. In the morning nzembi wulira nga manyi oba bya lusago sago naye ngeezo wuli ekintu kiri nyelevu naye tewali alidde wadde kikumi taliwe tekibadde kibozo indidi bannaffe bafa ekiteezi katufe tukola tutya tunabasanyusa tunabangayo lwa bulungi tetunoonya kalulu kwokka leka tuyambe mwami lukwago ne banne n'abalonzi be kasasira abali bubi because at the end of the day ayi tugenda funamu ebirwadde ebirala ebisinga ku ki kwekyo naye nga tewali bakuliriza ekyo nti kulya manya 10,000 that is nothing ku bulamu bw'abantu ku bannamukono nga tubalyamu 10,000 no nga bangi balya buwumbi ekyo tekisoboka si. John Byabagambi yakulira emirimu gy'ekikugu ku lukiiko lwa Mukono Municipality muyite Town Clerk avuddeyo n'agamba nti leka bakansala bano okubeera ab'emitima emibi egyefubitiriza era egitaagaliza nti kubanga Kampala yerudde ebbanga ng'ebayamba naddala ekitundu eky'ekiteeza ekyafunye obuzibu ekisangibwa mu disitulikiti eyaka ekisangibwa mu Kampala nga kw'otadde n'enkiikizi za Wakiso nti baludde ebbanga nkasasoyo n'ava mu bitundu by'emikono naddala mu bitundu eby'e Bukerere eyo nga ggombolola y'e Goma nga yena naggwera era nga gye bamuyiwa nga bato tasala kujja mu bitundu by'e Katikkolo nti wabula ate byewuunya b'ekizibu ekigudde ku bannaabo ab'e Kampala ne basimba Nakakongo nti tabangiza ne bamulaba ng'asala okuyiwa oluuyi eno kyagambye nti nno kino tewuba kulaga bwa Sseruganda na mutima mulungi tebasaanye okulaga obumu nga bayambako bannaabwe. Era mu Greater Metropolitan Kampala naye ffenna naffe tukimanyi nti ne kasasiro yaffe yeri egenda Kiteezi eyo kasasiro eva Bukerere eyo kubanga Kiteezi eri niya oba muli Bukerere tugenda Katikkolo ne ffenna kyo tukimanyi nti ne kasasiro ebadde eva Kiyira naye ebadde bagireeta Katikkolo sayidi zaabwe yogerere. So wakubanga nti wabadde embeera eyo naye kasasiro ebiseera bingi yona ebadde ejja kasasiro na ebyo byabaddewo nga tebinabakola kubaawo.